Kadama TV waliwo Kadama mpereza video wano naye nga sigenda kubeera nga njiraga video nga eraga omuntu omukulu ebintu bye yakoze mu mpale mujja okulirawo Kadama ng'ayogera gyagamba si ka ssente si kaaki naye embeera emuzitowereddeko lwa nsonga nti abantu bano bennyini nnyini muntu ategeera okubeera ng'akola ebintu ng'ebyo mu mpala ne bamugamba ayoze kugamba nti weewuunya omuntu lw'otasobola genda noga nti kangende mu toilet naye n'osalawo okola ebintu ebyo mu ngoye sigamba nti oba olina obuzibu ku mubiri gwo oba totegeera naye n'okikola lwakuba olina omuntu akola abantu abakozi bano mubulaba abantu abakola naye babeera mukozi ow'owaka in Uganda kyetaagisa nawo n'obawa respect naye sigamba nti lwakuba omusasula ssente nti gojja mutuma omulimu gwonna gw'oyagala lwakuba omusasula ssente so Kadama njagala muwulize voice note ye mwayogera ku bintu bino ebikwata yeyogerere naye nga yagamba nti embeera eno bwetagikoye Kadama TV yobale kanshorera mu twali bulungi Kadama TV olaba video yo yokusindikidde Kadama TV nkoye kozya bizi z'abantu aba ku myaka 2 n'abamu n'akazingazinga n'ateekaawo nkoye sijja jozi ngenda kugizingazinga mu kaveera olweggulo nga nsulayo kasasiro ngenda gisuulayo sijja jozi nkoye ezobi eyo sinankani bradi myaka 2 akola ekintu bwekityo guno omulundi gwakubiri sijja joza ngenda gisuulayo ngisuule mu kasasiro bannange nkoye koza bizi y'omukyala mukulu ogiraba ojja kusindikidde mu vidiyo eyo yonna bi ewunya sijja joza genda gisuulayo Ethiopia bwe rugiraba rugenda ginyolesa sijja joza kanjiteeke mu kaveera genda gisuulayo olweggulo bannange bano abaharabu baba baki myaka 25 ngwapama mu mpale tamanyi toyi weri nkoye ate nkoye ddala Kadama TV bayibeera bulungi